Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kube yo mutindo Ntake Bakery Company Limited Anda vera amplitiza ku Delta TV ndi Reverend Festo Kalonji mu program ya Feno Omukisa Gwo'Mukono Gwo era kakano lero njagala okwogera ku lugero Yesu yayogera olw'omuwanika atali mwesigwa. Yesu yayogera ku muwanika atali mwesigwa. N'atulaga nti mukama we lumu n'akomawo n'amugamba kakano mpa omuwendo okukola accountability. Ekyayamba omusajja ono yamanya waliwo ekintu kye yali yakola yali alina emikwano gy'akoze nga gimu gye gyamutaasa waliwo bye yali yawula kaakati mukama we bw'amugamba okumuwa accountability n'agenda eri bye yawula n'amugamba gwe nkubanja mmeka nti weziti wandiika weziti mukama we agenda okujja okumubalirira n'amusanga nga yeetegese bulungi. Kiki kye ngamba sigamba bantu kubeera bayaayi naye Yesu yali agezaako okutulaga ekisooka bw'obanga oli mu kifo kyonna mukama kyakuwadde funa abantu oba beera n'abantu nga mikwano gyo abayinza okukutaasa mu biseera eby'obuzibu bw'oba oyina obuyinza obuyamba abantu abalala ng'oli mu kifo ekyo obuyinza obwo bukozese okuyamba abalala so si kwefuniramu kubanga bw'oliba otuuse okufuna obuzibu abo bennyini be wayamba basobola okujja ne bakutaasa. Yesu yali alaga nti musajja ono yali agenda okugobwa beyayambanga nga ali mu buyinza be baasobola okumutaasa okuva mu kizibu kye yalimu. Kaakati naawe muganda wange mukwano gwange omuntu bw'obanga oli mu kifo kyonna funa omuntu gw'oyamba tomanyi omuntu oyo ayinza okukutaasa ng'ebizibu bize kubanga omuwanika ono atali mwesigwa yagamba nti mukama wange agenda kungoba ngenda kuddayo mu kyalo sisobola kulima maze ebbanga nga sirima munyambe muntaase abaamutaasa bebo bye yayamba ng'ali mu buvunaanyizibwa. Weetegekere ebijja mu maaso. Kale tugende tukole naye nga tuyamba ne ku balala. Tukole. Omukisa Gwo'Mukono Gwo Oct ku Delta TV gukutusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okube ey'omutindo Ntake Bakery Company Limited.